zavudde ku embassy ya Turkey. Abana Bannayuganda abagenda yo kusaba visa, of course ne batwala yo obutabu bwawe ne babutekayo. Naye passports zino ziruddeyo, zimu zagwako n'okugwako, abantu nga tebazijjayo, endala twazifezinga out nga zino enkadde zino eza black. Zino kuzimu kuzino passport baateekamu ne visa, naye Bannayuganda tebalabikako. Simanyi oba bafuna buzibu ki naye nga tebalabikako kujjayo passport zaabwe. Eno embassy ya Turkey yabadde concerned, neraba ne bagezaako okubasindikira message, okubasindikira email, okubakubira amasimu, kyokka nga tebayanukula. Ne tulooza nti oba bafunamu obuzibu oba ki. Sigenda kusoma maanya, naye bw'oba oli eyo omanyi nti wasaba visa ku embassy ya Turkey naye nga tojangayo passport yo. Eno ye sawa ojio kolechi, ojije mufisi yange kubanga zino passport zigenze ze tuma. Niwe zijide wano lero kumacha, beba deba waliwe ndara zevale ise kumacha kuno. So nolwecho, boba wateka yo kusawa ko kwa visa, gatoja anga yo passport yo, bambi jangu mufisi yange, tuja kubanga tukuwa passport yo, watalibu zivugo na mwevale nyo, mwevale tala. Amalungi eri banafe aba South Sudan abasomera wano ababadde basasula okujja okusomera wano mu universities zaffe nga bwe mukimanyi aba banafe aba Sudan bayingira mu East African Community ate nga ba East Africans tetulina okubajjako sente nga basomera wano. Chechimu Bannayuganda abagenda okusomera South Sudan tebalina okubanga basasula kasente kona. Of course tulina amawanga amalala nga Congo nago akayingira mu community ya East Africa naye nga meetings zigenda maso ogezaako okulaba nti nabo ekintu nga kino ekituuse ku South Sudan kibeerawo nti tebasasula visa ate tebasasula visa zino ez'okusoma kubanga babadde olina okubanga ojja wano n'osooka ku systemu n'applyinga n'osaba visa ate n'ogisasulira n'olyoka obanga osomera wano. Kakati South Sudan yeyunze ku mawanga nga Rwanda nga Kenya nga Tanzania agabadde gali mu East African Community abatagenda kukola ki okusasulira student visa no yabana abasomi ababera wano abasomera wano mu Uganda ago maulira malungi ekyo kubire wike wedde ngabulijo twakuteyo abagwira babiri omu mu Nigeria msajja mukuru wa miaka jiringa 35 nga yeita Okecha Emmanuel Grace ngawe twalabye ku national ID ngageza ko ku okusaba passport yafe ye Uganda